Uganda mwena abasajja n'abakazi abalina ebifo abakyaliwo mwe wali ogenda ku company dinners mwe wali ogenda ku ministries dinners over parties mwe bali okubayita kubaga obwenja lwe mutetegekedde kubanga eyo gye bategera babatera mu kanywa kawulye ogenda okulya nga olubuto lukuba embuutu ogenda okulya nga tokyetegeera wayitawo ebbanga tono nnyo ng'obaga nti olina kansa gw'olina nga wa stage 3 ekivaamu ng'eyakwawula esiridde bino byonna bijja olw'okuba nti abantu be tudiringana bwe tetubamanyi ekituufu kiri nti bajjajjaffe waliwo okutegeera abantu bano ng'oyagala okutegeera abantu bano mu nkola yaabwe ekisooka endowooza yaabwe ya munguuba naye abasajja batemu ate bamalirivu abasajja bano tebaswala ne bwakola ekintu ng'alaba kigenda kumuswaza taswala bakalu ate tebeeguya kinaddako amara okufuna kyayagala gwe ng'ovuddewo n'alyokajjukira nti alina okuswala naye ng'amaze okukifuna ekitali kumwe nkiddamu ekitali kumwe bw'oba onoonya okwaidentifayinga okuzuula abantu bano ekisooka tebaswala beekaza batemu tebaagala kumanya nga alina mission gy'agenda okufuna so ng'ate gwe olinamu akafansonyi akasobola okugabananda babatya bano tebakiriimu ogaba obutwa bano baprofessional mugaba obutwa ye akugamba nti at least ojja kukolawo nga nange nkolawo ne ng'akuggyeewo ebyo bw'oba oyagala okumanya abantu bano beekaza tebaswala okuta tekimulina mbuzibu tayagala kumanya as long as nkyafunye kyabadde akola ki kyabadde aluubirira so mbategeeza mu identifying abantu bano asobola okujja n'akwefunyizaako mukwano naye ng'ekigendererwa kye kiri mabega tojja kitegeera ayagala kukutta abantu bangi bafidde mu kakodyo kano mu gavumenti mu bitongole by'enjawulo mu makampuni mu magye naye ng'era kigenda gye kiggwera bataddewo bantu baabwe ekyo mukitegedde bulungi nnyo ensonga esembayo omuntu yenna ng'ogenda okwekebezakebeza nnyo omusaayi mu malwaliro agasinga obungi mu Kampala be very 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 careful kindamu abantu mwena bannayuganda naddala balinamu akasente basobola okugenda okwekebeza mwegendereze nnyo routine check-up ze mugenda okukola mu kliniki oba malwaliro ag'omu Kampala naddala mu Buganda omusego bajjako okubajjako omusayi ogwo bagenda bakukulirako tests zino bazikola ne bafuna kye baagala omala ozifuna gwe munnange n'onoddayo okuwa results owondayo okuwulira ekintu kyonna ekikumye ng'olwaddemu lwonoddayo bajja kuba bafuna dda positive results zaabwe ze baagala nti omuntu ono alina kye twagala mubiri gwe tojja kuvaayo ne bona obongo ogenza ssenyiga yakuluma nkula ye togenda kuva mu ddwaliro ekyo nkiddamu bwe bannayuganda abagenda okwekebeza buli kaseera ngenda kwekebeza omusaayi simanyi wankebere simanyi ani muganda wange nkulabula kano kankugaabuwa babajjako omusaayi ne gusigala mu laboratory zoba n'ogusigala mu malwaliro ago basigala bakebera kiki baagala kino ekintu bakikola okufuna body organs ez'abantu abali specifically baagala waliwo abantu mu nsi yonna nga bantu katonda yabatonda naye nga okufuna match oba omusaayi okukwatagana n'ebintu byabali babaagala nga si mwangu kati muganda wange olunaku lw'oligenda nga bakugjako dda omusaayi ne bw'oliba olwadde ssenyiga nkulajja mu ddwaliro tugenda kuvaayo ne bw'oliba olwadde ssenyiga oba kifuba n'ogenda bakujjanjabe bajja kuttirayo bamala okukuttirayo omulamu baguteeke mu ambyulensi bagenda bagusale bye baagala bakuddize famire y'omulambo nga kiwulewule kikulu kiwulenge bamaze okukola ebyabwe byabwe naye mbagambye omuli ogui social media muguleke temuddamu mubaleke kubanga kabinja bagenda kuleeta obuyinja bungi obugenda okuvuma naye abo mbaleke kitwa twagala kujja buli omusoto gwabadde mu kinya gwavudde ne gweraga wajja guli esayidi kati abombaleke kati bana abajja tetwagala diversion muziveeko tetugina mu diversion era ngenda basaba buli muntu abadde akumye omuliro lozo mulemu guleke mbaleke bakole kibaagala buli time again se genda kulaba bebaani okujonga kisuso gw'omulamuzi naye azibi speaker kabinja kali kagenda kuvaayo konna bavundu n'abagenda kujja
abali obudde nabaka vayi bonna bagenda kujja bavume so kyo temukifaako kubanga babasasudde bakole ekyo olwokuba tulina obudde butono ate nga twetaaga ebintu bingi nnyo byokola n'okumanya kyekigenda maaso mu Uganda kiba kitegeeza tulina okufuna obudde obulaba ebintu bingi nnyo tulabe ebintu mu ngeri y'enjawulo era tubyetegereze naye nga kyenjala okutegeeza nga nfundikira video eno ebintu byemulaba si bipya ku Museveni kiddamu ebintu byemulaba essaawa zino si bipya ku Museveni y'ekintu kyabadde ajjaakola emyaka ataano emabega yonono erinnya ly'omuntu atuuka okufa nga teri amwagala mwono ne public emukyawe yayiseewo byayagala nkiddamu ebigambo byemuwulira byebakola essaawa zino okumala bakyagula nyisenamu muliisa kino mukola kiri ebyo si bipya gwe musingi Museveni gwe yazimbirako ayagala okukakasa ebigambo bino Museveni yasiiga muka Milton Obote enziro n'akwata omugenzi Idi Amin Dada n'amusiiga enziro n'atuuka n'omuyita omusezi nti yali ali ebyumba by'abantu n'atuuka n'obagamba nti assa abantu abawera kyo ng'ate abantu yabattanga n'asiiga buli kimu ekyetaagisa ye muntu oyo gwe tuli naye kati ebigambo ku social media simekyagula yabadde kino simekino kiri kiri eyo yenkola egyabadde ajjaakola ago si mawulire ekyejagala obagamba tebabalya ssente babalumya mitima mukimanye nti yenkola ya Museveni sigone tomi yegeteka kazigo yayitewo kati abadde tebakimanyi ekyejagala obategeeza temuluwana n'abayaaye kubanga ekikutta obudde kigenda buta mu kaseera mpawe kaaga mukitegere bulungi kye bayita okusiiga ettomi Museveni akiinamu master's degree ne famire ye kati obagambye nti lumbuye musezi tuplumbuye musezi ajja kumala kujjawo okusera bwabanga lumbetana ajjako mu lujjalo okusera that means propaganda bwabanga lumba kyagulanyi senta muti mutemu nga takuttiranga kuwa denkoko oyo bwe bayita propaganda blackmail and divide and rule togenda you don't take that side no kubanga Museveni yabikola nagaruba kyagulanyi senta musimanya anywe jagadde ifali eyo na Museveni byasinga okukola byo tubimanyi kubanga buli muntu wa dembo okola kyayagala kati woma nyingo bintu babiyogera nga tokirabangako oyita kikola ngako please togenda nga na muyaga omuyagule ke kugende kujja kuyita wo ekyo Museveni yasinga okukikola ndoza kibasomeseza bulungi omanjala namba somese program njala basomese ebintu bino nga mbitegera bulungi nnyo mbateeke mwino okutegera ebintu bino gwe bagatuba kyagulanyi senta mubi nga takubanko wadde nusu ya Uganda ne bagaluba kyagulanyi senta mwawe mulanga takuwe mulangako kitegeeza oyo aba akola kye tuyita blackmail ekyo tokigenda kwakyogedde mu ssiŋŋano mulage nga bwali yotambula ogende kubanga gwe mulimu ogwabwe bana basigadde baliko boogere gwe genda maaso kubanga ye Museveni gwe mulimu gwazzaakola emyaka ataano emabega dugaza erinnya ly'omuntu yayiseewo kyayagala teeka abavumi bavume yayiseewo kyayagala alemereddwa nga alizisitinze nga luba kyagulanyi senta munoonyeza akatwaka namutu besasa aveewo gwe mulimu gwasinga okumanya ogwo